Atamatama gwanga area Uganda bonna abakungu abasinga basula kutebu chenga nkoko ya mutamivu. Oluvanyuma ate olwalero reports of fuluma ngakulira amaje agajeno Yoweri Tibwabura Museveni obamuyite CDF omukulu mbadi okuona atamatu okutugumbulwa oba assassination ekiro ekikeseza olunako olwalero. Ku PROJOURN media tuba tuyingideo okubanga tukuwa updates zona ezigenda maso mugwanga area Uganda era nga bulijjo na gamba ekintu kimu video osoka nga no likinga ate mwatu wabomaze ate gwe omupya no subscribinga no nyigana kade okusobola kubanga ate tweyongerayo okutambuza embeera ya mawulire ya mugwanga area Uganda. Jordan Qatar, Saudi Arabia, Bahrain yonna gye musinzira n'abali wano e Dubai tubagamba ekintu kimu kyemukola kyama nyinyo era mwe bale ejo jona jemoto sako atamatu engalo ensonga ziba za maulire eranga atamatu obota kulisa chadachi omukulu atwala amaje agegwanga area Uganda obamuyite CDF obamuyite Chief of Defense Forces ngechifo chino tujukira chaliko omukulu Muhoozi Kainerugaba era Tibwabura olwebyo byakola omukulu ono nebachimujjako atene bamusa ku bwa generali ate chadachi omukulu ono amanyiddwa nga Wilson Mbasso Mbadi ono nga yejeno atwala amaje gwonna mu gwanga area Uganda. Chadachi yagenze nagwa mumbi olunaku olwegulo ku saawa 5 ezekiro. Omukulu ono kusinzira ku mwogezi wa maje Felix Kulaije yavudde na gamba nti CDF ono yadde ava mu meeting emu Embuya ate mwatu ekirole kye batategedde ne kivayo emisinde ate mwatu ne kiyingira emmotoka y'omukulu ono CDF ng'emmotoka zino zonna zadde zitaddeko obugombe ate nga mwatu zaaka n'amataala ate gali agalagira ddala nti mukungu yayitawo naye ow'ekirole ye yadde tayagala mmanya okukakkana ng'atomedde emmotoka y'omukulu mbadi ng'agitomedde bubi nnyo ate mu kugitomera abasajja babadde ku zipatro ne basumulula amasasi nga bagolekeza kirole kino ne bakikuba emipiira okusinziira ku mukulu Kulaije annyonnyola yagambye nti bakikubye emipiira mu ngeri ey'omutawana omwereere era olwamazo kikuba ne bakwata oyo eyakibaddemu ate yabadde akivuga nga kigambibwa okuba nti ono musajja watu ye yabadde atamidde nga omwenge baba guli 89% we yabadde anywedde era nga kigambibwa okuba nti bagenda mutwala ate mukoti asobola kubanga annyonnyola biki ebyamuletedde okubanga ayingira konvoyi ey'omukulu w'amaje era nga byebyo abantu bavuddeyo naddala ne batandika okugamba engeri gye bagala okwasasinatingamu ate no CDF nti bino byonna buba bukodyo obutandikiriza ensonga ng'eyo tin'omukulu Katumba Wamala bino byonna byasooka ne bimutuukako okukakkana ng'abasajja ate basinzidde ogwasembayo wano babanga abagezesa security iyo mukulu eyimiridde etya naye nga ku PROJOURN media likinga commentinga era wo subscribing.